Atema tuye omukulu Bobi Wanchagulanyi yeyongedde okubanga alabisa jeno Yoweri Tibabura Museveni mu Bazungu atema tuwe yabadde wali mu lukiiko oba mu conference mu Luthiana. Omukulu Bobi Wine yavuddeyo nabanga ayogera ebigambo bingi nnyo ng'era akakasa abantu bano nga jeno Yoweri Tibabura Museveni bwe yava edda ku mulamwa era nga mu mbeera eno bannayuganda abaliisa akakanja mu mbeera y'okubatulugunya buli lukya ate mwattu embeera ya abductions oba ekiwamba bantu kifuuse ekiwamba bantu mu ggwanga lino erya Uganda naye ng'ate institutions zonna zadda wansiwe essaawa zino nabakakasanga Human Rights Commission bweta kyasobola kukola mirimu gyayo olw'ensonga nti buli omu akola ku pulizinga mukulu Tibuhabura. So decision ezisinga balwawo ozisalawo olw'ensonga nti baba balina okumwebuzaako. Omukulu Bobi Wine yayogedde ebintu bingi ogezaako okulabisa Tibuhabura nga ye bwe yasalawo n'agamba nti ogugwe gwa kulabisa ate ogwammwe gwa kutambuza bubaka. Omukulu yakikoledde ddala naye nga yayogedde ne ku nsonga nnyingi nnyo olw'ensonga nti yabadde olukiiko luno yadde akiikiridde abantu bangi naddala ku lukalo luno olwa Africa. Yakakasizza ensi zino nti ebya ddala Uganda yeetaagira ddala omukulembeze era n'alabula Abazungu abeewayo kubanga ate mwatu bateeka omusimbi mu jeno Yoweri Tibabura Museveni n'abagamba ekikolwa ekyo si kirungi olw'ensonga nti be baba bokennyini abasponsoringa kye bayita okukola byonna Tibuhabura byakola. Sente zisinga azimalira mu kugula byakulwanyisa byamagye ate mwatu omuntu wa wansi n'abanga atayambiddwamu yadde n'akatono. Fanzi zonna ezaali zirina okuyamba abantu ate mwatu zonna tezituuka. Tuvolaba nti ye nga Bobi Wine yavaayo n'agamba nti tulina okumusalako emikutu egimuwa omusimbi ate mwatu asobole okubanga ategeera nti ensi yamukoowa. PROJOURN Media, liking a video or commenting endowooza yo tweyongereyo.